Polisi enzinya moto eitidwa bukubirire oluvanyuma lw'omuliro okukwata ekizimbe ku lugudo lw'ebusabala mu kire ekikesezo onaku olwaleero. Kusawa angatano nechitundu eze chile chikesezo lwa lero. Ekizimbe kino ekya bugu busabala scale. Chikuto omuliro chokaba mkuba nanyi ni maduka kuchizimbe kino. Obwedda be mulugunyo lwa polisi enzinya moto. Okulwa okutuuke mali ya weyo nane tokomoka. Mbamu kubaba deongo omuliro guno guteta. Bategeze za radio ya Kabaka Kyabasa ensajja. Tia maduka agasinga kuchizimbe kino. Omuliro gugasanyizawo. Omulabirizi wena mirembe kitafe mkatonda wiba force chitiolu walida awabuda baule na ababulizi mkanisa ya Uganda kukole nyo okuongera okutumbula kanisa ya Uganda no kwagazisa abakristaayo dini yabwe. Omulabirizi kitiolu walida wabadenga gulawe kanisa ya St. John's Church of Uganda eyobu sumbo wechirinya mubusaba ninko ni obu elugazi mubulabirizi wena mirembe yazimbidwa abakristaayo mchitundu yawe mense nsimbi obu mbi obu suka mububiri agambye nti abawule balina omulimu munene nnyo okuzza mitima gy'abantu ba Katonda. Kitaffe mu Katonda luwalira agambye nti abantu ba Katonda bangi balina okutya n'okwekengera bannaabwe olw'embeera ey'okunyigirizibwa ssaako ne bannaabwe abamu abasiiwuuka emitima ne batandika ebikolwa ebitali bya bwa Katonda. Tulina abantu bangi abali mu nsi ennaku oba ensi ebakubye ekubye amaziga ge tukaaba mayitirivu abalala tutuuse n'okugamba nti nze nava ku nsi alimu kantu mukantuke ni wakubadde nga ali wano agamba nze nava ku nsi abantu mbalaba bulabi maaso kubeera ku mutwe singa tegaali ku mutwe singa sikyabalaba abantu gye bali abalala tuli mu ntiisa y'ekika ekya waggulu bwe bakuwa akazindalo nga kano n'otandika okubuuza lwaki bampadde kalanje eno ne batampa kalala abalala kaakano kuyita ndi jangu tulye wano ku mmere osooka kwebuuliza ddala oba ddala onoonyi obatoonyi ne bagamba mazzi abantu wali mukutya okw'ekika ekya waggulu obulwa bungi nnyo naye anaaba w'emirembe ani kubanga omuntu nga yatidde n'ekisiikiriza akitya nange nyinza okuba nga nkutya naawe ontya naye waliwo Yesu ajja mu kutya kwaffe mu kusoberwa kwaffe mu butamanya bwaffe mu kugwa kwaffe nga tugudde n'enkoona n'enywa naye n'atandikira ku nnooti egamba nti mukwano gwange. Yes, abadinko ni weruzira venerebo kano ni Moses Banja. Aso Moses abasumba okukopa omulimu ogukoleddwa omwawule Reverend Andrew Nalumenya. Ngono nno ye musumba ow'ekirinnya nga yakulembeddemu abakristaayo ku mulimu guno nabo bakyuse nyumba ya Katonda mu bitundu byabwe. Ye Reverend Andrew Nalumenya yennyamidde olw'abamu ku bakristaayo abeenyigira mu kuzimba ekkanisa obwaguuga kyokka ate oluvannyuma ebyokusaba n'okutendereza ne babirekera abasumba n'abakulembeze b'ekkanisa. Kakati ovunaanyizibwa gye ndi ng'omusumba neri abakristaayo kino ekifaananyi ekiri wano kya kungulu. Nene munda oba mu kanisa ennamu oba entuufu kubanga kino kizimbe kanisa eyaddala yenze n'abakristaayo abakuŋŋaanira wano tulina okubeera abapya mu nneeyisa yaffe ebyo bye bibeezaawo ekkanisa eyo mu kitundu gye tusula gye tukolera gye tusomera abantu batulabe nti ddala naffe tuli bapya bwe balaba Katonda atukyusizza bajja kwettanira okujja eri oyo eyakyusa abalala. Ekerezi ya Katolika mu nsi yonna ekuzizza Sunday y'obusaasizi bwa Yesu nga musaza lye Masaka emikolo gikwatiddwa mu kigee ky'ekindu ekya Namukaka mu disitulikiti ye Masaka. Omusasi wa Fetto Musange Kayinja y'omu kubeetabye mu kusoma kw'okukuza Sunday eno. Sunday ey'obusaasizi ye Sunday eddirira olunaku lwa Pasika era ekuzibwamu Ekerezi ya Katolika mu nsi yonna. Wano musaza lye Masaka misa ya Sunday y'obusaasizi bwa Yesu ekulembeddwamu omusigire w'omusumba w'essaza lye Masaka Monsignor Dominico Sengoba ng'ono akowodde abantu nti obanga baagala Katonda okubasaasira nabo bakolere bannaabwe ebikolwa eby'obusaasizi. Ku mukolo guno ababaka ba Paalamenti ababiri Joan Namutaawe ombaka omukyala owa disitulikiti ey'e Masaka wamu ne munne Richard Sebamala owa Bukoto Central basinzidde wano
ne basaba abakulembere gwanga lino nti nga Katonda bw'abasaasidde n'abawa obusaasizi n'abawa obulamu okulembere gwanga lino ne baliyagaliramu emyaka mingi n'abawa n'obugagga nabo babeere n'obusaasizi babe bannayuganda obusaasizi nabo beyagalire mu ggwanga lyabwe. Eri gavumenti yaffe Katonda wabanga ogisaasidde abakulembeze Katonda n'abawa obulamu n'abawa okweyagalira mu nsi eno Katonda namwe gaba bayambye n'abawa obusaasizi naffe bannayuganda mutuwa obusaasizi okwena embeera eri mu ggwanga lyaffe nga bwe mwagala obulamu abantu baffe mubawe obulamu Yesu w'obusaasizi ono abakwateko mu mitima gyabwe batulumirirwe ffenge ggwanga lyaffe. Yeo mbaka Richard Sebamala atumie Vincent Kityamwesi Musubire omuwandisi we yali omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Edward Chwanuka Sekandi atwale ekifaananyi ekya Yesu w'obusaasizi mu maka g'obwa pulezidenti bakiwangamyemu nti oba oliawo eggwanga terijja kusigala nga bwe liri kati. Ekifaananyi kino ekya Yesu w'obusaasizi n'omukulu akirabeko ekifaananyi mukimutwalire ate mumusabe asabe buli ssaawa mwenda twebaba eggwanga lino linaasigala nga welikola ki. Omukolo gwetabiddwako n'omusirikale wa Papa Mukyala Regina Yiga ng'ono agambye nti bonna basirikale banne aba Papa musanvu balonda abatuukirivu abanaabawolerezanga kyokka ye yalondawo Yesu ow'obusaasizi. Director w'ekibiina kya Yesu w'obusaasizi mu ssaza ly'e Masaka Father Ronald Mayanja asabye abantu okwoleka obusaasizi bwa Katonda mu bigambo wamu ne mu bikolwa. Tom Sange Kayinja ku CBS Masaka City. Enteekateeka ez'okukunganya omusaayi mu ssaza Bulemeezi zitandise enkya ya leero era abalemeezi abalya nnaka basabiddwa buli omu okugaba omusaayi okutaasa obulamu bw'abantu abagwetaaga. Enteekateeka eno etandise olwaleero ng'egenda kukomekkerezebwa ku lunaku lwakutaano ng'olwaleero bali mu ggombolola 3 okuli mu Myuka Butuntumula mu kkuma katikamu ne Kisekka Baamunaanika ng'era entegeka eno ewomeddwamu obutwa ekitongole kya Ssaabasajja Kabaka ekya Kabaka Foundation. Enteekateeka zino ziwagiddwa radio ya Kabaka Kyabasa Mujugumiza Ggwanga gy'owuliriza kati BBS Telefina, Uganda Red Cross ne Uganda Blood Transfusion Services. Omwami wa Kabaka w'essaza Bulemeezi Kanga Ronald Mulondo akunze abantu b'abeene mu ssaza lino bakole buli ekisoboka okuwaayo omusaayi mu nnaku zino ettaano. Nga twagala omusaayi ogusinga okuba omungi ennyo mu Bwakabaka bwa Buganda gube mu ssaza laffe erya Bulemeezi. Munajjukira nti olunaku olusooka tutandikira mu ggombolola 3 eya Katikamu, eya Butuntumula ate n'eya Baamunaanika. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 0790-2699-337. Abawagizi ba President Emmanuel Macron wa Bufalansa bakyabinuka masejjere oluvannyuma lw'omuntu waabwe okuwangula okulonda kwa bonna okwenvuunula bibya n'amegga omukyala Marine Le Pen bwe babadde bagwisa obwenyi ng'enkandaggo. President Jean-Michel Frédéric Emmanuel Macron ow'emyaka 49 afunye obululu 58% ku buli 10 ate munne bwe bavuganyizza Marion Anne Perrin Marine Le Pen n'afuna obululu 41% ku 10. President Macron olulangiriddwa ku buwanguzi obufuga Bufalansa ekisanja ekyokubiri n'ategeeza abawagizi b'10 abakunganidde ku Eiffel Tower nti kaakano ebyokulonda biwedde essaawa ya kukola era nga wakuba pulezidenti wa bonna abaamulonze n'abo abataamuwadde kalulu. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Fama Gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti New York City kye kibuga ekisinga ebirala byonna mu Amerika okuba n'abantu abangi nga kirina abantu obukadde 8,180 n'omusobyo. Los Angeles kya 2 n'abantu obukadde 3,84, Chicago kya 3, Houston kya 4. Mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwaneki bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu Kyabasa.